Well, ebigambo bibadde bingi era nantalabikalabika ng'omukunja asolera mu galubindi kyaddaaki omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine avuddeyo n'obubaka obukambwe n'okunnyonnyola lwaki yavuddeyo n'afulumya ekiwandiiko ekiri official nti agoba abaddeko leader of opposition mu parliament era ng'olwaleero ye commissioner omukulu amanyikiddwa nga Mpuga. Bangi boogedde bingi naye nga kyemmanyi abamu ku bamuleetedde okuvaayo abeere nga nnyonnyola be bannamasaka okubeera nga bavudde mu mbeera ne bakola obwegugungo nga bagamba nti Kyagulanyi ayitiridde okuteeka ebya famire mu kibiina kino. Omukulu Mpuuga leero ku makya abaddeko ku radio era ayogedde ebigambo bingi nnyo era bino bye bireetedde omukulu Robert Kyagulanyi okuvaayo. Nagamba nti ebigambo ebingi tebikujjaako oba tebikutikkulako ngule ya corruption oba ey'obulyake oba obuli bw'enguzi mu ggwanga Uganda. Byampuna ng'era bwe ngambye kubanga bino byatandika dda kuviira ddala mu mwaka gwa 2022 omukulu ono akyali ku bwa leader of opposition. Bobi Wine mu bigambo bye avuddeyo n'agamba nti ensonga 10 lwaki miliyoni 5 ezaweweddwa Honorable Mpuuga act of corruption oba kabonero akobulyake n'obuli bw'enguzi ko n'okuvumaganya office yalimu. Bwatyo n'atandika n'agamba nti bwino n'alambulula nti nga mukaga May w'omwaka 2022 waaliwo meeting eyakafubo enonno nga yali ya parliamentary commission era meeting eno yalimu omukyala amanyikiddwa nga Anita Annette Amongo yalimu Honorable Mpuuga n'abalala ba commissioner basatu waba NRM. Wanono nga meeting eyo yakagwa wali wakaita emyezi 2 mirambirira bukyanga Honorable Zake agobwa mu kifo kye ekyobwa commissioner mu parliament. Era mu meeting eyo abakulu bano beegabira oba beegabanya akawumbi kalamba ne miliyoni 7 olwa Uganda. Era nga mu meeting eyo Honorable Mpuuga yaweebwa miliyoni 5 birambirira. Bali abalala buli omu ku bo n'atwala miliyoni 4. Bw'ogatagatamu era butotolinga up ku muwendo ogwo gw'onkumenyedde waggulu. Mpaka ku budde buno kwe tutegeeredde nti ddala information eno eya parliamentary commission weegwiridde mu bantu nga wakayita emyaka 2 mirambirira. Omukulu ono agamba nti teyaliwo mu ggwanga wabula we yakomawo mu ggwanga yayita meeting eyakafubo era nga meeting eno yalimu abakulembeze ab'okuntikko ab'ekibiina ekya National Unity Platform nga mwalimu ba deputy bonna mwalimu general secretary ne ba deputy mwalimu current leader of opposition oyo tuba twogera ku Jowero mwalimu national treasurer Mwanga Kivumbi mwalimu Honorable Betty Bakireke n'abalala abayitibwa nga mwe mwali omukulu amanyikiddwa nga Medadi akali amaggwa unfortunately mu buddo obwo ataaliwo era atali mu lukiiko olwo. Era agamba nti ng'abakulu abo bonna we bali omukulu Mpuuga ya admitinga nti ebyali bifulumya mu buddo obwo twogera ku nga mukaga May w'omwaka 2022 bannamasaka mwanti nkudde kakati nange kanjiweo information nga bweri mubeerenga mugitegeera anti mwina okubeera nga mumanya lwaki omukulu gwe mubadde mutembeeta era gwe mulaba ng'omutuufu ayina okubeera ng'alekulira okuva mu kifo ekyo. Omukulu ono ya ad meeting anagamba nti ebyo n'ebyogerwa nti yafunye miliyoni 5 nga 2 mu May nga mukaga omwaka 2022 byali bituufu. Era omukulu ono yavaayo ne yeetonda n'agamba nti ekyakolebwa tekyali kituufu era ne yeenenya eri bannakibiina n'agamba nti ebyo byonna tagenda kuddamu kubeera nga abikola yadde okwenyigira mu kikolwa ekifaananako eky'obulyake n'obuli bw'enguzi mu gavumenti yayo walekaguta tibuhaburwa. Bwe batyo baamugamba mu buddo obwo okubeera nga awanika ekifo ekyo wabula ng'omuntu yenna yagamba nti olumu kiba kirungi okubeera nga ate omukulu ono yeenenya nga Bobi Wine bw'alambuludde. Bw'atyo n'amuwa opportunity
okubeera nga addamu okwenenya eri ekibiina. Bobi Wine ayongerako ndi bino byonna nga bibaddewo baamu olunaku lumu abeere nga ajja yeetonde eri abantu mu lujjudde wabula omukulu Mpuga yakomba kwerima era omukulu Bobi Wine ayongerako nti nno yakipinga on nga engaging naye alabikenga avaayo okwadimitinga n'okwetonda olw'ekikolo ekyo kye yali akola ekyokulya obu emiliyoni ebitaano ebyabannayuganda. Omukulu ono ekyennaku yagaana era nabo tebaalwawo kwe kuvaayo ne bafulumya ekiwandiiko namutayika ekyafulumye olunaku olweggulo kubanga olunaku lwe baali baamuwa lwali luyitiddeko ddala mbaddiramu olunaku lwe baali baawa omukulu ono lwali luyitiddeko ddala era nabo kwe kugamba nti okay tulabika bwe twakugamba tewawulira na byonna bye twakugamba byakuyita ku mutwe kati n'olwekyo katubeerenga tubeeranga buterevu na fit forwardinga ekiwandiiko eri general public babeerenga bategeera bingi nnyo era Kyagulanyi kwagamba kwayimiridde ng'amenya ennamba emu agamba nti balida of opposition bonna abakadde bavuddeyo ne bagamba nti bonna tewali yali awereddwa service award oba yali asimiddwa mirimu gye gyakola mu paalamenti. Abaalabyeko ku Ogenga Latigo ye yavuddeyo n'agamba nti yeegayirira ne paalamenti emulekere laputoopu kubanga yalimu ebyama bye bingi wabula baamugamba nti eyo laputoopu ya kifo kyabwa loopu era teyina gyeraga tulina gy'ogitwala. N'agamba nti nga yawulira ennaku nnyingi ey'okubeera nti ne laputoopu gye yali amanyi nti kale gy'anaavaawo nabo ku bwa loopu teyagifuna. Oyo nno Ogenga Latigo bwatyo ye bwe yayogedde n'agamba nti kyannaku nnyo era yeewuunya okulaba olunaku olwaleero bw'alabanga omukulu Mpuga aweerebbwa awaadi egendera ddala mu miliyoni bitaano ate nga ne ku bwa komishona kwali ku kifo kyaliko baagala okubeera nga bamuwa miliyoni ebirala bisatu birambirira. Naawe nnamba ey'okubiri oba ensonga ey'okubiri lwaki yalibadde agoba omukulu ono. Agamba nti ku byali mu meeting ya parliamentary commission kyali indicated oba kyalagibwa mu lwatu nti nno tewali mubaka yenna yenna abaddeko mu kifo kya leader of opposition agenda kuddamu kufuna oba afunye buyambi obwo wabula butandikidde ku mukulu Mpuga era yekka yagenda okubufuna. Era wano yawuliza question n'agamba nti omuntu atali ku ludda lwa government omuntu atali ku ludda lwa government lwaki bali badde bamuwa miliyoni ebitaano era n'agamba nti mukube mwaka fana nyi nti leader of opposition anaddako bwa negotiating award ya biliyoni 10 sende yomwe w'omusole n'agenda eyo nonebwa bwetyo era n'agamba nti eggwanga lya Uganda lyali badde lifiirwa kyenkana wa. Bingi nnyo byanokoddeyo era bingi byamenye ngenda kubimenya mu mitendere ebiri eno video gye ntandikiddeko nkomye ku point ey'okubiri kubanga olukoloddo lulimu ensonga 10 lwaki Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti Mpuga ayina okulekulira. Nja kudda tulabe mu video yeddako mbannyonnyole ebikira ku ebyo naye bannamasaka mugende ku peji ya Bobi Wine abaagala okumanya ebikira ku bino byenjogedde nga tetunnabana kujjayo bya DP buloko n'ebirala mukkaanye bino mu bitunuulire era mumanye lwaki Bobi Wine alemeddeko nti ate ne kiri ekibadde ky'okugamba nti naveeyo kiganye kati byampaka. Tuddingane tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua munoonyeko ku nnamba ewe eri awo akulombere ku ddua buli kimu kidde mu nteeko gwe ali ebweru w'eggwanga naawe ali e Uganda kola kyekimu Sheikh Ashraf ajja kubeera nga akuyamba. Mbaagala nnyo tuddingane mu vidiyo eddako mbere bulungi ngenda kuba nnyonnyola kutandikira ku third part mpaka ku y'ekkumi mu vidiyo gyenje okuddako olweggulo mweyongere otegeera lwaki Mpuga ayina okubeera ng'alekulira mweraba.